Abana banga barungi abawala nabo bulenzi nesingi nate omukisabu kama gwambadde okuddayo okuwuliziganya nammwe omulundi omulala nga gwe mulundi gwaffe ogw'olunaku lwaffe olusembayo mu by'okuyiga bino ekyokuyiga eky'omusanvu Katonda ffe yeebalinye yeebalire ddala aweebwa ekitiibwa Mukama Katonda eyakola ensi n'eggulu kubanga by'ayagala bikolebwa era abituukiriza. Tufunye omukisa omunene okuva twatandika ebyokuyiga bino Katonda ng'ali wamu naffe era ng'atuyigiriza. Twayiga nti ekigambo kya Katonda ge mazima, kigambo kitukuvu, tekiriiko ekikibulako. Omwoyo yakiwandiisa kyonna kiri wamu, Bayibuli eyitibwa endagaano enkadde n'eno empya, kyonna wamu ky'ekigambo kya Katonda. Ekyo twakiyiga nti nno mu kyo Katonda mwalina essuubi n'obwesige. Twatandika nga tutidde tweraliikiridde ffe abavubuka, mwe yona gye muli nga buli omu abuuza munne ky'ekiddako, ye byange byakuba bitya, ng'obwongo bunnya ng'obuweera nga bujjudde okutera n'okweraliikirira. Naye tugenza okuyita mu by'okuyiga byonna okutuusa ku lunaku olwaleero nga tufunye essuubi n'amaanyi mu kigambo kya Katonda, Bayibuli erinnya lya Mukama lyebazibwe. Okuva n'olunaku luno olwaleero tegeera ti amaanyi ga Katonda, essuubi n'obwesige biri mu kigambo kye ekitukuvu Bayibuli, kubanga eryo lye ddoboozi lye eri abantu. Waayo ne tuyiga nti omutima mulwadde era tewaliiwo n'omu ayinza okumanya obulwadde bwako kuleka Mukama Katonda akema emitima gy'abantu, kubanga yagamba nti nze mmanyi emitima era ngikema era njawula era mmanyi ebirowoozo by'abaana b'abantu. Nitweyongera okuyiga ekyokuyiga kyaffe ekyali ekyokusatu nga ge mateeka ga Katonda, nga tegagenda kubaawo ng'ensi mwerowooza nti amateeka kikoligo, nti nno amateeka gavaawo, nti Yesu Kristo bwe yajja yennyini bwe yajja agamba nti sajja kudibya n'erimu ku gwo wabula ogatuukiriza, nti newankwadde eggulu akatonyeza akamu tekaliva mu mateeka okutuusa eggulu n'ensi lwe biriggwaawo, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tugenda mu maaso ne tuyiga nti Katonda yakola omuntu mu kifaananyi ky'okuva ku lubereberye, kyekyole ekyokuyiga kyaffe ekyokuna, nti era ku lubereberye yatonda omusajja ne mukazi we bwe yabatonda ng'agenderera bino wammanga endala nsonga ze naye zitulikulidde ezimu ku zo ze zino. Yabagamba nti mugende muzaale mwale mujjuze ensi mugirye era mufugenge ebibuuka waggulu mu nsi ne byonna byonna ku mazzi. Ne tulaba nti omusajja ne mukazi we balina okufumbiriganwa, n'abo balowooza nti obufumbo ababeera mu basingufu bakutufu tebukyakasa kale kale nga bavubuka endowooza yamwe nabweebeera. Twakiraba nti kafu ekiriiyo Katonda yalaba nga ababiri basinga omu, ate era nga yakola omu wadde nga yali ayinza okukola emyoyo egifikawo. Twakiraba nti obufumbo bw'abantu babiri, omusajja ne mukazi we, so si omusajja n'omusajja, so si omukyala n'omukyala. Twakiraba nti obufumbo Katonda bwakkiriza bwe buyitira mu maaso ga bakabona ne butukuzibwa nga bayita Bayibuli wali okubeera omujulirwa, nga boogera nti mpite eggulu n'ensi okuba omujulirwa, tinze nkutwala gwe ogundi okuba baze wange omugatte. Okuva leero n'okweyongerayo ne tulaba nti nno ebigambo ebyo binywezebwa Bayibuli wakati waabwe nga ye mujulirwa wange. Twongedde okweyongera okuyiga nga tugenda mu maaso ku ky'okuyiga eky'okufumba obutukuvu omusajja ne mukazi we. Twakiraba nti tteeka erikugira obwenzi ng'omuntu yenna bw'aba ng'akooye okubeera eka afune omubeezi amusanira, bw'ana amusaba Mukama ajja mumuwa. Okumusaba n'okwegendereza n'okumiikiriza Katonda mweteefuteefu, twalaba nti omukazi omulungi era omutegeevu ava eri Katonda, ate so nga n'omusajja anoonya omukazi okumufumbirwa alaba ekirungi. N'olwekyo gw'anoonya nga tunafuna, twayiga nti noonya n'okumiikiriza kubanga ky'olimu kirungi. Noonya ng'
mani ntiweta akakatono kumu julirwa makago uro kwanga ye abero mjulirwa wa mazima oweli ubiona twagenze maso kuiga echo kuiga cha fecho tano echo sebu ndio sebu zempise mvumbe zonone se twalanga katonda wa amateka agava mugulwe 10 songa ya wana amateka agenge obulamu agempisa zineza bulijjo mwaganira abantu okwebakana ensolo mwaganira abantu abasajja okwekwana mwaganira abantu abakazi okwekwana n'okweyagala mwaganira ebyensonyi byonna mwaganira omwenge mwaganira okutamira mwaganira gasiya yenna yenna era twakitegeera kebyo nabyona biva mumutima guli omwononefu gwekutereka okutamira gwekutereka amasanyu n'okudigida gwekulimbibwa tiwenaba n'omuwala omunja kusanyuka gwekulimbibwa tiwenayiwa mwaka yaganja kuba n'amaanyi twakitegeera nti ebyo byonna binyiza katonda bikolwa bibi katonda byatayagala netugenda mu kyokuyiga ekyomusanvu ekyokuyiga ekibadde nga kitutwala wana mu maanyi agayinza okutuyamba okuyita mu bigambo ebyo byonna ge maanyi ag'okusaba nga gagatiddwa wamu mu maanyi ag'erinnya ery'omulokozi waffe Yesu Kristo eyazaalibwa okulokola abantu mu bibi byabwe ge maanyi agagatiddwa ku kigambo kya Katonda ge tuzze nga tulaba ffe abakulidde Mukama nga gawanguza era nga kitukwanira okugajulira n'okugayigiriza abaana abato abavubuka awamu n'abasajja abakulu ne tweyongera okulaba nti amaanyi ago bwe gajja bwe tusaba bwe twewaayo eri Katonda Katonda ajja n'ayera yeekaalu n'agitukuza kubanga twayiga nti emibiri gyaffe yeekaalu ya Katonda n'olwekyo ajeera n'agitimba n'ayagala ekiyitibwa omwoyo omutukuvu y'abaatula mu bulamu bwaffe naye nga yalabula nti bw'atatu bulamu giri emyoyo gyago bye bwe gikomawo gigenda kwonoona omulimu gwonna gwakoze olw'ensonga gikima giri emirala emiri musanvu ate ne omuntu oyo n'aba mubi nnyo okusinga bwe yali okusooka twakitegeerera mu kyokuyiga ekyo nti mu ngeri y'okwewaayo eri Katonda n'okufuna omwoyo omutukuvu oyo tuweebwa amaanyi omwoyo omutukuvu bw'abeera ku ffe ne tuwa abajulirwa ba Katonda okuva mu bifo we tubeera Bayibuli we yayita mu Yerusaalemi n'okwetooloola mu nsi yonna n'ebibuga ebibeera bitulinaanidde Mukama waffe Yesu yeebazibwe kubanga mu buwanguzo bw'ekitalo atutuusizza ku lunaku lwaffe olusembayo ku kyokuyiga ekisembayo mu ssenzi zaffe ng'akakasiza ddala nti bwe tunaakimalira tunaaba tusazeewo okufuuka abaana ba Katonda ddala nga bwe tuzze tukiyiga nti nno Katonda bw'aba nga ye kitaffe bwe tumusaba buli kintu akiwulira njagala ku kyokuyiga kino okoteko omutwe gwo wamu nange tuweeyo okusaba tusobole okukiyiga obulungi kitubuulire wekye tudda ngomerero yaakyo kama omulungi ow'omuggulu gwe Kabaka gwe Mukama gwe kitaffe gw'oyinza ebintu byonna tukusaba ojja obeerewo nate nga bw'ozobeera wamu naffe ng'otukulemberera ng'otuyigiriza ng'otulaga amaanyi agalukolera agawonya era nga tugeetaaga gabeere nga mufe jangu otule okulinaanira omuwala oyo linaanira omusajja oyo linaanira omuvubuka oyo linaanira omwana oyo omuto agenda ng'avubuka linaanira buli muntu yenna azze okuwuliriza ekigambo kino olw'okuntuusaako obulokozi mu linnya lya Yesu Kristo Mukama waffe amiina Bayibuli etegeeze mu Yokaana ekisooka essuula 3 olunyiriri olw'omunaana nti akola ekibi wa sitaani kubanga okuva ku lubereberye sitaani akola ebibi omwana wa Katonda kyeyava alabisibwa amalewo ebikolwa bya sitaani ebigambo n'ebyo mawulire malungi buli muntu yenna azaalibwa Katonda lwe lunyiriri olw'omwenda takola kibi
Kati awo wale tukubuza abuza. Tari mkade chicha ategeza. Nama tukubu bayi nzo kubuza abuza. Ntingani atako la chibi. Na ya uliniza mbunji. Ngawe na kuingiliza na tutandika. Ntiposuma bayi bunye nungo papa. Waliwe mtu yoto na ba. Mbakipiza ngawe na ingiliza ntinze nasoma kwe na liomu to. Nalimu toka kati mkadi na esi la wanga po. Omtukirikuwa katonda ngaleke bwane wangwada abanalenga basabili. Bwe nasoma ekigambo ekyo nakisekerera mu butoma ne mu myaka egyo. Kubanga nali ntambudde nga ndaba abantu abaavu, nga ndaba abantu abatalina bino, abatambula nga bakaaba. Nti ne ngamba kati kino kyo kitegeeza kyono lwaki tayina. Nammwe mwabala baddeyo ku kkubo abantu abatalina bye beetaaga. Naye olunyirirwanga nga sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa newankubadde omwana we ng'asaba emmere. Ago mazima neenjigiriza nti omutuukirivu y'ani y'oyo asalawo okukyuka n'aleka amakubo ge agedda amabi aganyiza era agatasanyusa Katonda n'akwata amakubo amapya ag'obulokozi nga Katonda bw'agamba nze nga Katonda bw'agamuyigiriza. Ne leero tusanze eky'okuyiga ekirala ekisoomooza. Nti buli akola ekibi wa Setaani. Kubanga Setaani okuva ku lubereberye akola bibi. Buli muntu yenna azaalibwa Katonda takola kibi kubanga ensigo ye ebeera mu ye. So tayinza kukola kibi kubanga yazaalibwa Katonda. Twayinza eky'okuyiga ekyavuddeko nti Katonda asiga ensigo. Kale eky'okuyiga kye tuliko nti ensigo ye ekola ki? Ezimba omuntu n'afuka omwana wa Katonda era n'abeera mu misingi n'emiramwa gya Katonda n'atambulanga mu ye mulimu amaanyi amalala agawakana n'ebyokulwanyisa by'omulabe byagabira abantu. Kyava agamba nti nno olw'okuba yazaalibwa Katonda takola kibi. Kyekiki ekiyitibwa okuzaalibwa Katonda? Kubanga fena tumanyi nti twazaalibwa bataata baffe ne bamaama baffe okuleka Yesu Kristo eyazaalibwa kitaawe n'omuwala embeere na Mariyamu. Naye abasigaddewo okujomai ne kitaawe eyamuzaala ku nsi kuno ne maama we. Kati kino ekitegeeza okuzaalibwa Katonda kwe kukola ki? Njagala otambule wamu nange ogende mu kitabo kya Matayo osome mu sula ey'okusatu okuva ku nnya olusooka tujja kutuuka olwokusatu. Mu nnaku ezo Yokaana Omubatiza n'ajja ng'abuulira mu ddungu ery'Obuyudaaya ng'agamba nti mwenenye kubanga obwakabaka obw'omu ggulu bunaatera okutuuka. Olwokusatu kubanga oyo nabbi Isaaya bwe yayogerako ng'agamba nti eddoboozi ly'oyo ayogerera waggulu mu ddungu nti mulongoose oluguudo lwa Mukama muluŋŋamye amakubo ge. Abaana bange abalungi waliwo ekiyitibwa okulongoosa oluguudo lwa Mukama ng'ani ayitamu oluguudo lwa Mukama olwo? Oluguudo lwa Mukama ye yennyini Mukama yayitamu kubanga luguudo lwe. Na bwe kityo mugine muli mu zino ennaku zonna zonna ze tuyiseemu tubadde tutambula okutuuka mu ngeri ki gye tuyinza okulongoosa oluguudo lwa Mukama. Katonda ayitemu nga yeenyumiriza, ate ayitemu adde erudda, ate ayitemu. Katonda alina abantu be yatuma abasooka okukola omulimu ogwo. Omu ku bo ye Yokaana Omubatiza eyajja ng'abuulira. Kiki? Tunoonya okumanya omuntu azaalibwa atya Katonda. Nti ne Yokaana oyo yayambalanga engoye ez'ebirembye ennamira nga yeesiba olukoma olw'eddiba mu kiwato. Emmere ye yalinga nzige n'omubisi gw'enjuki ez'omunsiko. Awo ne bava e Yerusaalemi ne mu Buyudaaya n'ensi yonna erinaana Yoludaani ne bajja gy'ali n'ababatiza mu mugga Yoludaani nga bantu n'ebibi byabwe. Emu ku ngeri y'okuzaalibwa era eri emu yokka okuzaalibwa Katonda kwe kujja wali amazzi amazzi amangi n'obatizibwa amazzi amangi ng'oyatula ebibi byo nga bwe tugenda okukiraba nti nno buli muntu
mutwalide ebibi. Mu Yokaana essuula bbiri olunyiriri olusooka okutuusa olwokusatu nti baana bange mbawandiikidde ebyo mulemenga okukola ekibi, Katonda atwewaza ekibi naye ebyembi tukyali mu nsi. Nti era omuntu yenna bw'akola ekibi tulina omuwolereza eri Kitaffe ye Yesu Kristo, n'oyo gwe mutango olw'ebibi byaffe, si lwa bibi byaffe ffekka naye n'olw'ensi zonna. Okiraba nti bali be tulabye mu biro bya Yokaana baali balina ebibi. Myaka mingi nnyo egiyiseewo, okuzaalibwa Katonda kye kitegeeza okubatizibwa n'okusalawo okuva ku ludda eno lw'obaddeko olubi olw'abononefu, n'odda ku ludda olwettanira okwenenya ebibi, n'odda ku ludda olwettanira okuyitibwa abaana ba Katonda. Mu ngeri eno tukizuula nti tulina omulimu ogw'okukola ffe abavubuka abawala olwaleero abawulira ekigambo kino. Omu yagamba n'anyumya, mbuye weera batalina kibi, mbu abo bantu abakulu abakadde baba baakola dda ebibi bingi emyaka gye bamaze, era babeenenya beenenye n'okuwulira bagulire enjiri. Naye ye Katonda yawandiika ebigambo bigenda eri bantu bonna, oba bato oba bakulu oba bavubuka oba bakadde, kubanga bwe yali awandiika mu bbaluwa emwe eyayokaana ey'olubereberye wabula essuula esooka olunyiriri olw'omukaaga olw'omusanvu, nti naye bwe tutambulira mu musana, bwe tutatambulira mu musana nga ye bwali mu musana, tussa kimu ffekka na ffekka no munsonyi okwatuma. Naye bwe tutambulira mu musana nga ye bwali mu musana, tussa kimu ffekka na ffekka, n'omusaayi gwa Yesu omwana we gutunaazaako ekibi kyonna. Olabye ky'omusaayi gwa Yesu omwana we gutunaazaako ekibi kyonna. Abakulu tewali watalina kibi, era bwe twogera nga tetulina kibi twekyamya ffekka so n'amazima tegali muffe. Naye twatula ebibi byaffe ye w'amazima era omutuukirivu okusonyiwa ebibi byaffe n'okutunaazaako byonna ebitali bya butuukirivu. Otegedde ebigambo ebyo ebikulu eby'amaanyi ebifaanana bwe bityo Katonda byantumye okwategeeza olunaku lwaleero. Baana bange, nga tumaliriza ebyokuyiga byaffe nti bwe twenenya ebibi nga tukkiriza okubyatula nga mu ky'okuyiga kye tuvuddeko, nti ogenda mu kasoona n'oyatula nti nze nakola kino, nze nyonoona abaana ba gundi, nze nabba kino, nze nakola bweti, olinayo eddaala eddala okusobola okufukira ddala omwana wa Katonda ly'olina okukwata. Kwe kugenda n'oyita mu mazzi amaanyi ng'obatizibwa, ngero yatula ebibi byo nga weenenya, nga bwe tukirabye mu kitabo kya Matayo essuula ey'okusatu okutuukira ddala ku lunyiriri olw'okutaano. Kaakati nno ono Yesu eyatwanjuliddwa mu by'okuyiga byaffe na kino yakikola, so nno ye nga takikola nti yali alina ebibi, naye Yesu yajja n'atuukiriza obutuukirivu nga naye bamunyiika mu mazzi amangi. Owulira Yokaana ayogera bw'ati Matayo essuula 3 14, nze mbabatiza n'amazzi olw'okwenenya naye oyo ate ennyuma wange ye ansinga amaanyi, sisaanira kukwata ku ngatto ze. Oyo alibabatiza n'omwoyo omutukuvu n'omuliro. Yokaana ayogera ku Yesu Kristo nga bw'abuulira abantu abangi nti nze mbabatiza n'amazzi. Mu ngeri eyo yali asonga nti bw'oyita mu mazzi waliwo atagaba ekirabo eky'omwoyo omutukuvu gwe bayita Yesu Kristo. Amiina, erinnya lya Mukama lyebazibwe. Tegeera ebigambo bino omuvubuka nga bye bigambo ebyakwekebwa amaaso go. Tewali muntu yenna ayinza okuzaalibwa Katonda wabula ng'akkiriza okuyita mazzi amangi, nanyikibwa yenna n'akkiriza
mwerayo na nazibwa mwono atukulembera mubwe yakikola ekyokulabirako Yesu Kristo. Matayo sura 3:13. Awo Yesu n'ava e Galilaya n'atuuka ku Yorudaani eri Yokaana Mubatizi. Naye Yokaana yali ayagala omugana ng'agamba nti nze neetaaga gwe okumbatiza naawe ojja gye ndi. Okiraba Yokaana Omubatiza tumusomye nga yali muntu wa njawulo ng'alya na mmere mubisi gwa njuki na nzige abeereyo mu ddungu ayambala ngoye ebyokwegamba nga wa njawulo ku bantu. Naye bwe yalaba Yesu nti n'ayagala Yesu y'aba abatiza ye. Kati obanga ne Yokaana yali ayagala nyikibwe mu mazzi amangi, ate lwaki ffe abasigadde abavubuka nabo n'abawuliriza ekyo tukikaayanira? Tukikaayana olusolo obutakimanya, tukikaayaniramu ne tukuba empaka olusolo obutamanya mitego gya mumi na Setaani, kubanga Setaani yennyini akimanyi nti abazaalibwa Katonda bayita mazzi amangi. Akimanyi nti Mukama w'ensi n'eggulu Omulokozi yayita mazzi amangi, olw'ekyo afuba nnyo okugaana n'okuziyiza. Mmanyi nti mutabani wange atudda, mulenzi wange olya, omuwala olya, wali owulidde ku bigambo by'okubatizibwa. Era kimanyi omanyi nti baakubatiza, naye olwaleero kuno nakwo kuyiga nti okubatiza kye kiki. Kigambo kya lulimi luyonaani abantu abangi kye balekawo nga tebakikyusiza mu nnimi zaabwe, naye amakulu gaakyo kitegeeza kunyika, kunanza. Baneno be tusanze kye bavudde bagamba Bayibuli ng'eboogerako nti n'ababatiza mu mazzi nga baatula ebibi byabwe, songa eno bwe babinanzibwako. Ekibuuzo ne kijja nti olwo Yesu baali bamunaaza bibi ki? Yesu kyali tekimwetaagisa okunaazibwako ebibi ng'abatizibwa, kubanga Bayibuli etegeezezza ne gye twayise yonna nga tuyiga nti ebizibu byonna n'ebikemo n'okubonyaabonyezebwa yasobola okusaba Mukama n'amuwa amaanyi n'abiwangula, era teyalina kibi kyonna wadde obulema. Wabula ye yakola bw'ati ng'alekera enseena yonna ekyokulabirako. Tibuli muntu yenna akirabye ekyo akitwale mu maaso ng'akitegeeza omulala nti butuukirivu Katonda bw'ayagala. Lwaki? Kubanga yali alaga enkola ey'okusalova eno ku ludda luno, n'oyita mu mazzi amangi nga bakunyika, n'odda ku ludda olw'abaana ba Katonda, n'odda ku ludda oluliko Mukama, ofuuke omwana wa Katonda. Nkola ya ngulu yeno okukuba musitaafu bwe yasanga nga Yokaana abatiza anyweze ekyo kyebirembe byonna egiriddawo bwe ginaategeera nti Yesu yanyikibwa bakole ekyo. Naye omulabe oli bwe yagambye nti ataba nange ye mulabe wange era nkyawa, n'ekimu ku by'okulwanyisa byali byagaba abantu be byagabina abantu be kye kino nti abagala n'okubatizibwa okubatizibwa okw'amazima okw'okunyika mazzi amangi. Muvubuka wange atudde, ekyo kiwulire? Muwala wange ekyo kiwulire? Ebimu ku by'okulwanyisa Setaani byagaba kwe kukakanyaza emitima gy'abantu, ne balemera mu bukyamu, ne bagaana enjigiriza ya Bayibuli, ne bagaana okuyiga okutuufu. Kale wuliriza, bali baveeko muwala? Kati ekyawandiikibwanga kino bw'okyogerako ki? Matayo 3:13. Tawo Yesu n'ava e Galilaya n'atuuka e Yorudaani eri Yokaana Mubatize. Naye Yokaana yali ayagala omugaana ng'agamba nti nze neetaaga gwe okumbatiza, naawe ojja gye ndi. Naye Yesu n'addamu n'amugamba olw'15 nti kkiriza kaakano, kubanga kitugwanira bwe tutyo okutuukiriza obutuukirivu bwonna. Awo nno Yokaana n'alyoka amubatiza. Kaakati olwo awakana? Awakana ki? Ebigambo bya Yesu biri kiriya nti gwe Yokaana bw'oba obatiza Yesu, Yesu aba atuukiriza obutuukirivu bwonna. Olw'ekyo okunyikibwa mu mazzi kigambo kya butuukirivu. Lwaki? Kubanga oba osazeewo okuleka kazambi yenna, kakiki yenna eyakwambala edda,
n'okkiriza ozaalibwe Katonda n'akabonero ak'okungulu kekaako okubatiza nti weegaanye Setaani n'emitego gye ne bamalayika be bonna era oyatula okwenenya weyita mazzi amaanyi. Kiki ekiraga nti awo kati kitegeeza Yesu baamunyika? Kiri wano ogenda osoma mpolampola lwa 16 lwe lwogera ekyo lugambye nti awo Yesu bwe yamala okubatizibwa amangu ago n'ava ku mazzi n'ava mu tayinza kubanga bakwiye buyiyi ku kyenyina akabonero ate nebawandiika nti n'ava mu kitegeeza yakka mu kintu n'akivaamu. Awo kyetuva tudda waggulu nti yasisinkana omubatiza Yokaana ku mugga Yoludaani. Lwekyo Yesu yava mu mazzi amaanyi ag'omugga Yoludaani n'aziikibwa atukkiriza obutuukirivu bwonna ffe tufune ekyokulabirako ab'emirembe eginaddako. Mukama yeebazibwe. Amiina. N'amawulire amalungi aga nkuyita muvubuka wange, nkuyita omwana n'omulenzi, nkuyita kawala gw'akato nti Yesu twamulabye ng'atandika omulimu gwe ng'alina emyaka 12. N'olwekyo gw'owa 13 bw'okkiriza okuyingira mazzi kirungi nnyo, naawe 14 okutwalira ddala waggulu y'engeri yokka ey'okuwona obusungu bwa Katonda. Bw'osoma mu Matayo essuula 3:7 tugamba nti naye bwe yalaba abafalisaayo bangi n'abasadukaayo bangi nga bajjira okubatiza kwe n'abagamba nti mwe abaana b'emisutaani abala buno okudduka obusungu obugenda okujja. Oyaliyoka ng'alaba abantu bangi badduka baleka emirimu gyabwe badduka bajjirira okubatiza nga beyina abanyike. Nanti twakitegedde dda ti okubatiza kigambo si kya Luganda, kigambo kya Luyonaani baptizo. Naye batukiza mu lulimi Oluganda, mu Luzungu baptize, mu Luganda kwata ekintu kinyike kyonna kigwereyo ddala munda, ekyo kye bayita baptizo. Olwekyo bano abakyusa be baleeta obuzibu kubanga kino baakirekayo. Kali njagala okize mu lulimi lwo kyaba Yokaana bwe yalaba ng'abasadukaayo bangi n'abafalisaayo nga badduka bajja eri nkunyika kwanyika abantu n'abagamba nti mmwe ani yabala buno obusungu obugenda okujja? Waliwo obusungu obugenda okujja bano abaali badduka bwe badduka. Toddira ebizibu ebyakulemerako ate n'ogattako obujeemu n'ogaana okubatizibwa, dduka obusungu obugenda okujja. Naawe maama w'abaana dduka obusungu, totuulawo noyimirira mu kkubo ly'abaana bo nga babitegedde bano bino baagala okusalawo okugenda eri Katonda kubanga ani asinga Yesu omukulu ku nsi? Tewali n'omu. Era ani asinga Yokaana omubatiza? Bayibuli yagamba nti amusinga obuto yamusinga obukulu. Obuto butya? Nti bw'oba oli mweteefuteefu okuyigirizibwa ng'omwana omuto bwe bamuyigiriza n'okuteeka mu nkola n'omwana omuto bwe bamugamba nti yogera n'agamba wandiika ba n'agamba ba kola kino ndeetera kiri n'aleeta nti oyo ye mukulu mu bwakabaka bwa Katonda. Abantu abawakana ne Katonda tebayinza kuwangula nabagamba dda nti no bagenda kumenyikamenyika. Katubuke sipiidi kubanga tulina obudde butono. Tudde mu bbaluwa ya Yokaana essuula ey'okubiri, bbaluwa ya Yokaana esooka essuula ey'okubiri ku luno tusoma olunyiriri lwa 7 nti era ku kino bwe tutegeerera nga tumutegedde bwe tukwata ebiragiro bye. Olw'okuna ayogera nti mutegedde n'atakwata biragiro bye ye mulimba n'amazima tegali mwoyo, naye buli akwata ekigambo kye mu mazima okwagala kwa Katonda nga kumaze okutuukirira mwoyo. Amiina. Ku kino kwe tutegeerera nga tuli mu ye era ayogera ng'abeera mu ye kimugwanira naye yennyini okutambulanga nga Yesu bwe yatambula. Yesu yatambula atya? Yatambula ng'atuukiriza amakubo ga Katonda, yatambula ng'atya Katonda, yatambula nga takaayana na bantu b'ensi eno nga tawakana, ye ng'ayasa musana ng'ayogera ebituufu
ng'agala ekigambo kya Katonda ng'akola omulimu gwa Katonda. Ne bwe kityo Mukama ng'atwala abaana baabo obulenzi bajja mu mikono gya Setaani, kigwanira baana mmwe ab'obulenzi n'ab'obuwala okukkiriza okuyita mazzi amaanyi nga Mukama waffe era Mukama wammwe gwe banjulidde nnyini maanyi bwe yagayitamu. Olwo nno mulyoke mutandika okutambula nga bwe yatambula. Olwo nno mulyoke mufune amaanyi gali ag'ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu agabaziyiza, agakugamba togenda eyo, agakugamba lekera okutambula ekiro, agakugamba nsisuula enjaga, gabeera omwomu gwe kubanga Yesu oyo yennyini yakiraba nti omwana ono yeenenyeza akkiriza era n'oweebwa ekirabo eky'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Olwo nno otandika okutuukiriza ekigambo kiri ky'ensigo ya Mukama n'emera mu gwe, ensigo ya Mukama n'ereeta ebibala, ensigo ya Mukama n'ekola ebigambo ebikulu Katonda by'asanyukira. Kristo yabuulira enjiri mangu ddala nga yakava mu mazzi. Yokaana essula nnya olulimi lw'ekkumi n'omusanvu. Bw'osoma Bayibuli ekutegeeza nti olwava mu mazzi n'atwalibwa mu ddungu okemebwa Setaani. Nabategeezezza nti Yesu Setaani wadde yamwenijjako yatya okumala ennaku 40 teyayinza kumuwangula, teyayinza n'akatono kokka bwe kati. Era bwe yamala okugezesebwa n'okemebwa Setaani, nti Bayibuli etegeeza nti amangu ago Katonda n'amuweereza bamalayika okumuwanirira. Naawe onooyagala Katonda akuwe bamalayika okuwanirira, naawe onookkiriza okuyita mu mazzi wekijja kijje, naawe oneewaayo oba boogera bogere oba Setaani alubalumbe, oyinza okwogera n'obuvumu ebigambo ebyo nti nze olwaleero nzikiriza era nsalawo, nze ABCD tekawo amannya go, maze ebbanga ddene nga nyonoonese mwattu nga tebamanyi nga kungulu neesaanya, naye ekigambo kyannoonyeza ne kintuukako. Bwe twabadde mu sirizi Youth Global sirizi omukazi oli ng'abuulira ekigambo kyannoonyeza kubanga yagambye nti newankubadde abantu tebandaba naye Katonda waali andaba. Oyinza okwogera ebigambo ebyo n'obyegamba mu mutima nti nzuuno newaayo okunyikibwa mu mazzi amaanyi nga Kristo bwe yakola. Nongosebwe, nyonjebwe, nazibweko butali butuukirivu n'empitambi n'obubi bwange bwonna. Yesu anzizeeyo mu kifaananyi eky'okutya Katonda. Yesu antume emirimu gye emirungi. Yesu ankozese eby'ekitalo ebyegombebwa. Oyinza okweyama ku otyo, oyinza n'okugolola omukono, oyinza okuyimusa omutima gwo kubanga nze manyidde ddala nti ekigambo kya Katonda nga bwe twakitandika yakiyita nnyondo eyasayasa, gwe muliro ogwokya ne gusanguza. Nkakasa ng'ekigambo ekyo kiyasayasizza emitima gy'abalenzi mingi, kiyasayasizza emitima gy'abawala emitirivu, kiyasayasizza emitima egyakongeera ne gikuba ne gikakanyaza. Era nkakasiza ddala nti Katonda akumye omuliro mu bulamu bw'abaana abawala n'abalenzi, abavubuka abanatera okuva mu buvubuka abakakanyazibwe dda. Manyi ekigambo kino tekikulesenga bumanyi. Awo Yesu olw'ekkumi n'omusanvu yatandikirawo okubuulira enjiri n'okugamba nti mwenenye kubanga obwakabaka obw'omuggulu bunaatera okutuuka. Mamuku mmwe mutunuulira mutambula mugambo babiddawo, obwakabaka obw'omuggulu bunaatera okutuuka. Oba Yesu yayogera bw'atyo gy'emyaka egiteeberezebwa nga 2022 eno gye tuli egiyiseewo, olowooza temusembedde nnyo? Oyagala nkomewo ozikirizibwe n'ensi eno nga bwe yalabudde eggulo nti ensi eno agirinako kimucoka kya kugizikiriza. Nkuyita mutabani wange nawe muwala wange, oleke okusigala mu byonoono byo. Jjangu era yimirira ku magulu go, yimirira ng'owaayo obulamu bwo eri Katonda, ng'omanyidde ddala nti ekikolebwa kye kituufu era kye kyamazima era Katonda ky'ayagala.
ngomanyi nti Katonda ayiseewo ewuwo n'asiga ensigo era ng'otegeere nti abo bokka abeenenya ebibi byabwe be bagenda okutuula awamu ne Mukama waffe eri gye yagenda okuteekateeka ebifo. Si kyekyo kyokka, abazaalibwa omulundi ogw'okubiri nga bayita mu mazzi amangi nga banyikibwa wabeerawo akunyika nga bwe waliwo Yokaana Omubatiza mu kifo ekyo, neeno gye bali abagenda okunyika ogenda kubeera ng'okola enkola bweti. Wandika text message, teekako amannya, sindika ku namba yange ey'essimu ng'oyogera amannya go ne gy'obeera, ng'owandiise nti nzikiriza okubatizibwa n'okunyikibwa amazzi amangi n'okuzaalibwa okubeera omwana wa Katonda. Mbeera gindi, teekako endagiriro ne Mukama anakuwumuza. Nsaba Katonda ow'ekisa akume ku mutima gwammwe, abakume nga bulijjo abalabirirenga, mulowooza ebigambo bino ennaku zonna era bibasibeko omulago gwammwe. Bwe munaabanga mukyama okudda emabega gy'abazze abakange n'ekisa ye mulisange maaso mulyoke mudduke nga budde eno muleme okuddayo eri gye yabajja. Katonda ow'ekisa abasaasire, Katonda ow'ekisa abakuume, Katonda ow'ekisa ayongere okubaagala. Namutegeerera ddala nti teri kigambo Yesu kyatuma, teri kigambo Katonda kyafulumya ekirindiraawo nga tekikoze makulu, ekirindiraawo nga tekibaze bibala, kiringa enkuba ku ttaka. Ne bino byonna awamu bye bigambo bya Katonda eby'okubaleetera essuubi, kwe kuzibwa obuggya n'okufuna endowooza empya n'okudda mu makubo ga Katonda. Mukama bawe omukisa, mubeere bulungi. Emirembe gya Katonda gibeere awamu nammwe bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Katusabe. Weebazibwe Mukama kubanga otuleze bulungi mu by'okuyiga bino byonna ebimaze ennaku munaana. Katonda ogulumizibwe. Bulijjo bulijjo olabiriranga ekigambo kyo ng'okituukiriza, ng'abakikakanyalira kibawaguza nga kibamegga wansi, nga kibawangula kyo kiyimirire bo babeere wansi, n'abakikkiriza kibasule kibayimirize okutambulanga bulijjo bulijjo mu kitiibwa kyo ky'obangaliza ky'otwagaliza Mukama. N'abo abatambudde naawe abavubuka mu bwesigwa nga bakwagala nga bakufaako nga bafaayo ogoberere ekkubo lyo Mukama bawe omukisa, balabirire bawe ebirungi bawe essuubi eppya, ababadde bagwamu amaanyi bajjukize nti w'oli obalaba era ojja kutuukiriza okwegayirira kwabwe bulijjo, kubanga oli Katonda w'amazima atalimba era Katonda atuukiriza endagaano ya bajjajjaffe buli lunaku buli lunaku. Ebisuubizo byo bikumbeera obituukiriza. Weebale nnyo, weebalire ddala. Gulumizibwa, atenderezebwa leero ne bulijjo, naffe tuweebwe omukisa wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina.